kukwaniriza eno editi yenu kakati osibye chando kumunja nawa ze nyanzi naje kukusa kakari atuatandike ni mkuba yotonje mchibuga Kampala umalia kebe msana ngeno epilideka mataba akazingamiza epimwe jenja unu mchibuga Kampala walumukatwe emili mwakuli ebienta ambula abafumbibe mmele tisakone minala ebisingamiza sasi wafe abadeyo laka tusego tusindawo. Namutikwa w'enkuba afudde mbye malaga ekyemisana zingamiza emirimu gya bannakampala amasibwe gasaze ne gayingira mu bifo ebikolebwamu. Kino kiwaliriza abantu okugalawo amaduuka gaabwe n'okudduka mu bifo byebakoleramu nga beewala enkuba okutwala ebintu byabwe nabo bennyini. Tutuseeko maka g'abantu abamu era nga babiddwako nga bali ku bunkenke olw'enkuba ebadde eyingidde ne mayumba gaabwe. Tusobodde okwogerako n'abantu bano bategeezebbwa nti buli nkuba bw'etonnya babeera bulindaala okukuuma ebintu byabwe kubanga etwala n'ebintu ng'amasowaani ko n'ebikopo. Tekomye ku ekyo ezingamiza n'ebyentambula amazzi bwe gasazze ne gayingira mu luguudo ng'emmotoka ne pikipiki birabiddwako nga biseeyeeyeza mu mazzi. Kino kiwaliriza baddereeva abamu n'okupakinga ebidduka byabwe. Namirembe Rebecca, DTN. Teekateeka y'emisinde gya MTN Marathon ez'omwaka guno gyeggyiddwako endawo. Tuŋŋana olwa bannamuwulire olutudde wali ku kitebe kya MTN mu Kampala. Abaddusi okuva amawanga okuli Somalia, Kenya, Ethiopia ssaako n'Ethiopia bakakasizza okuzeetabamu. Polisi nayo ekakasizza bannayuganda nti eby'okwerinda binywevu. Empaka zimubunabyalo ezitegekebwa aba kampuni ya MTN zengedde nga n'ez'omwaka guno zaakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi guno gwennyini gwe tulimu. Abaddusi baakusimbulwa ku kisaawe Kololo nga baakuvuganya mu kilomita ez'enjawulo era nga n'abawanguzi baakugaba n'ensimbi eziri mu bukadde bwa Uganda 128. Omulamwa gw'omwaka guno gwakuddukira nsonga era ng'ensimbi ezinaakuŋŋaanyizibwa mu misinde gino zaakuyamba abakyala abazeemusanya ku malwaliro ga gavumenti aga Health Center 5. Era ng'ensimbi ezinaakuŋŋaanyizibwa mu misinde gino zaakuyamba abakyala abazaalira mu ssanya ku malwaliro ga gavumenti aga Health Center 5. Omwaka guno abaddusi okuva mu mawanga ag'enjawulo mu buvanjuba bwa Afrika baakuzeetabamu nga muno mwe muli ne munnakenya Lydia Nyambuyi eyawangula ez'omwaka oguwedde. Poliisi naye etegeezezza nti ebyokwerinda binywevu. Ebigendo tusuubira nti bijja kusobozesa emisinde gino okuba nti wali kintu kyonna kituuseewo kubanga kye kigendererwa kyaffe era nga abaddukanya MTN babadde basaale nnyo okuba nti batuyambako okulaba nti tetubagamba tukole olwa obulungi bw'emisinde gino bibeerawo ne babituukiriza. N'olwekyo njagala basaba abantu mwenna nti mukulagane naffe mutuwulirize tetubagamba tubasaba mu bigenderwa tujja bibagamba lwa bulungi bwa eventi gyetwagala okuba nti etambula ate egwe bulungi. Ku makubo abaddusi gye bagenda okuddukira waliwo ebitundu ebibeeramu abantu abangi tuwaliriziddwa okuba nti tujja kusalako k'ebitundu ebyo mu biseera ebimu olw'okulaba nti twagala baddusi baffe babeere nga tebataganyizibwa oba bamotoka oba pikipiki bayitewo nga byabokka bayitawo kiyinza okutwala akadde akabifa wangu nnyo naye tukikoze olw'okulaba. Ku lwa DTN nze Martin Mugambi. Oluvannyuma lwa gavumenti okukola ennongoosereza mu mateeka g'ebyokulonda n'esalawo abalonzi bakozese akakonge k'ebyokulonda nga bava ku ndagamuntu tuyiseeko ku nguudo z'omu Kampala ne tufuna ezimu ku ndowooza z'abannayuganda mu nsonga eno era katumikulu. Gavumenti okuvaayo efulumye enkala ez'abalonzi empya nga
YouTube, Facebook, Instagram, ça connaît bien là. Nawalo, je n'ai pas été comme GTN Uganda. Avec moi, les personnes de tout ce qui est là, nous sommes des gens qui ont été en train de se faire. Nous sommes en train de se faire. Nous sommes en train de se faire.